tumela kubuza nechibuzo na kandi msumba kitegeza chikatonda bwa kugamba nti eno season yo abategeza chi katonda kugamba nti na season yo kubanga bwe tulokoka netukiriza katonda notandika kunonya katonda olumu oba n'embeera gyoyitamu tolina mulimu oba wetaga bufumbo omanya bamuliriani abaako na nekyasabira mukama bamukama njagala kuweereza njagala onsimbe mu kifo njagala onkolere bwoti kyobadde osabira banjagala ki oba kuzaala omuntu abamu aba nekyasabira nagenda maaso ga mukama ataddemu n'okusiiba neyekabira mukama n'amwegayirira kati wakati awo katonda kyovaolaba ebiseera ebisinga tusaba essaala naye mubaamu okugumiikiriza okutegeera n'ogumiikiriza katonda kubanga ebya katonda ebimu byantuuko yaabyo byaise katusomeko mubuulizi essula ssatu mubuulizi essula ssatu n'olunya olusooka ebya katonda byabiro byabyo era nkusaba olieyo osaba osiiba nga katonda tannakola matu mugumiikirize era onoonye amaanyi onoonye n'ekisa ekyokumulindirira alina ebiro byakyo ebyokukolerako ekintu ekyo wuliriza mubuulizi essula ssatu nti buli kintu kiriko entuuko yaakyo na buli kigambo ekiri wansi w'eggulu kiriko ekiseera kyakyo ebidiida wansi ojja byesomera waba ekiseera ekyokukaaba waba ekiseera ekyokusanyuka ekyokusimbiramu n'ekyokukunguliramu otegeera ekyokufiiramu n'osaba naye ng'olinga eyafa ate ne wabaawo ekiseera ekyokuzukiramu n'abali bakufiisa ne bakulaba kati mukwano wakati nga tusaba ebintu ebyo katonda buli kintu kyakola abaana ekiseera n'agamba nti kati beti nsaba olwaleero 2:20 naye nga nina kyensabira mukama njagala kufuna bufumbo njagala mwami oba njagala mulimu kati katonda aba alina ekiseera kyakyo kyateeserezaamu n'agamba mu 2:20 omwezi ogw'omusanvu beti ngenda kuba muwadde omulimu beti ngenda kuba muwadde omwami peter ngenda kuba nga muwadde visa mu 2:21 omwezi gwe guti okitegeera kati awo mukwano kyetuva tunoonya mukama nakino netunoonya ku mafuta awo wabaawo okugumiikiriza ebiro bya mukama okitegeera liriani wabaawo okugumiikiriza ebiro bya mukama kati era ekiseera bwe kituuka owulira watandika okugamba nti eno sizoni yo kati katonda byebyoto byakulaga nti sizoni yeetuuse kati era awo teweebakiramu olina okusaba ate neweeyongera nnyo n'okunoonya ate awo abamu webeebakira nagamba mukama yandaga bino biro byange kabijje binsange olina okunoonya katonda n'okusobola okukola ki esizoni ate ereme kuyitako sizoni ate eyitako ate wali oloseeko ng'ogende n'osanga amenvu gayengedde ebinyonyi ne birya wagayala ne weebaka naye omukisa ne gugenda fasta tweyanza nnyo tweyanza ege ekyo nno kyandiba nga tukitegedde nakyo nti kitegeeza ekyo kyobadde osabira oba kyolindirira okay tweyanzizza nnyo tweyanze